Eno sitayiro eno bw'onoogizinisa omukazi, omukazi ajja kubeera ng'atuuka ku ntikko, amazzi gajja kuyiika buyiisi wansi. Bw'onoomala amazzi go gajja kuyiika wansi gwe omusajja n'agage ne gayiika wansi ate era mujja kumalira wamu. Gwe agamba nti oyagala kubeera nti omazisa omukazi, kola kino. Ate bwe mubeera nga mwezinyeemu ak'omutuntu kijja kukolera ddala. So making sure nti omuntu oyo at least akuzinako mweno style kijja kukuyambako. Style ekyolowooza gye ŋŋamba kangikulage. Bw'okyuka gwe omukyala n'obeera bw'oti. Bw'onookyuka n'obeera bw'oti, oba okiraba, bw'onookyuka n'obeera bw'oti, omusajja n'akuva eno bw'ati. Bw'akuva eno bw'ati, ndowooza olaba, bw'akuva eno bw'ati, Omukira n'agukuyingiza bulungi. Kankulage bulungi kye ntegeeza. Bw'ova eno n'akuyingiza bulungi nnyo omukira gwo bulungi nga bw'olaba. Kati bw'akuyingiza, jjukira ogenda osooka onoonye ekkubo, togenda kuyingirirawo, oba okitegeera. Agenda kusooka kamala okutereezaamu wano katono. Agenda kusooka abeere nga ndowooza ebingi neyetaaga okusooka okutereezaamuko gemmala ogitereezaamu katono awo ndowooza. So kyembadde njagala okugamba kikino nti bw'omusajja making sure nti osooka n'onoonya ekkubo, oba okiraba, so sooka onoonye ekkubo, oba okiraba, sooka onoonye ekkubo bulungi, sooka oyiseeyo kompola nga bw'oggula. So buli w'onooyisaayo bw'oti, omukyala agenda kwongera okubeera ng'ayima, nabunyayo egenda kubeera ng'eruma, then yingirayo nga bw'ovaayo. Yingizaayo nga bw'okola ki? Nga bw'oggyayo. Bw'oyingizaayo nga bw'oggyayo. Naye jjukira, ogenda kunyoola ekiwato omukyala nga bw'akuli munda, bw'omufiiringa nga n'omwami ky'akola. Bw'ayingira, bw'anyoola ekiwato. Bw'ayingira, bw'anyoola ekiwato. Okitegeera? So ekintu kino kijja kubeera nga kimuyambirako ddala. Kakati bw'onoobeera ng'okola ekintu bwe kityo, kigenda kugula omubiri gwo muli, ojja kwekanga ng'amazzi gakola ki? Nga gayiikiddeko. Era ggwe omusajja ojja kutuuka ekiseera, ojja kutuuka ekiseera olabe nga oyagala kumala. Naye mu budde bw'ogenda okubeera ng'omaliramu, ogenda kukiraba nga n'omukazi agenda kumala. Era amazzi ganaagenda okukya, jjukira bwe gayiika, gayiika lumu wansi, gajja okutonnya ku buliri, ogenda okulaba nawe omukazi gakoze ki, gayiise nga naye amaze. Ne bw'aba nga abadde tamalangako, n'omuzinnyira mu eyo sitayiro oba gye nandiyise kabuzi oba gye nandiyise doggy style. Ezo sitayiro bwe zityo zijja kubeera nga zikuyambira ddala. Omukazi ajja kubeera ng'akola ki? Ng'amala. So kansuubire nti ofunyemu ekyobuyiga era anaaba asobodde okubeera ng'ogikozesa ojja kuyambibwa ddala. Subscribing omupya, followinga videos kweziri ez'omu kisenge tugenda kubeera nga tuyiga nnyo. Nja kubeera nga nkufiisizaayo akadde tubeere nga tusoma. Kikibuuzo ki kyewandibadde ombuuza? Buzibu ki bw'olina mu kisenge n'omwagalwa wo? Njagala mbeere nga nkugonjoola ensonga z'omu kisenge zonna obeere ng'obeera mumativu n'omwagalwa wo. Kyonna ekibuuzo ky'obuuza, genda wansi awo obeere ng'oki. Vidiyo ki gye wandyagadde okubeera nga nkukolera? Wa weetaaga okubeera ng'omanya? Nja kubeera nga nkulagawo. Mbeere bulungi, mbaagala.